mpaka sabi wanga byabadde bitufu kyo musajja wa mulabi. Ati byabadde bitufu? Uli. Ngibanga nyo kitalo kiri nange ziki. Magidde. Sekula kyo Askar. Mama nyabo tugende tubutizingi. Wano bonyini ngo tuyino mwesa suliza. Ngiri japisango wakane nge jatumanyira. Tugende tumutawanya. Tugende tumaleko emirembe. Omuzuku se. Atekera bokajo. Tubaniriza nyabazadde bafa balungi ku St. Nasali Primary School wane mutungo bina. Esora fa wotuse muzadde atogera kudda ku baba. Faba ine somero liva ku musingi omukristo atenga twaniriza buli dini yonna ogireta wano. Tuva ku Nasali paka Primary 7 fefe kaba kwazi first grade fefe kaba ina mamotoka gatambuza abaana fefe kaba ina ebisulo ebyakabi fefe kaba tasubya bitone bya mwana entertainment ebeera wano kitogenda okugamba okuse St. Nasali Primary School bogituuka kobeera omaze yo tusotya enamba y'essimu yaffe togimanyi eri 0775 79 94 66 oba 0762 45 36 0 ojione mutungo bina ku St. Nasali Primary School bali wabendi Tunule no jetuki. Unanyesha wano mwembo mwe unanyesha wano kadurubani yako musala komanya mutamala komenya Omulimu gwo Matana kuyomba. Fe tuli bazadde togera mu luzungu. How are you? I need to register. Thank you so much. Mumanyani. Ino jako kola ebintu bya Askar. Bino watumanyira mwe abakadulu bale ewaka. Ono tuzenga bazadde. Mula wansa batugulirewo gate. Onagula gate tonji. Ale kanyine. Sitekigwa kala mumanyi. Sitekigwa mumanyi. Kwa msoko kwa jisiru kwa tetekanya sana za kulabiri wako kumanyira muteka wa nembere. Tendo tugulirewo gate. Kadulu balo ni mukubugamba. Kadulu balo ni mukubugamba. Nda koka tono one day. Timu wano tupisiza bulungi. Ani Askar wawa. Bakuwadde okumemu. Sweti. Mula wo gate to yi. Bakuwadde ekicuba. Chale ngira. Atanda jangu ba. Chema ni santa zani ko. Sasa siri mukulabirira gwe. Sima siri mukulabirira gwe siri gwe. Tuma wechitiwa atenga munda nga mutumanyira. Gula wo gate. Gula wo gate. Amanyi okaji. Ojja kutulaba nga tuzeeba kamino siri akadulu bale wano. Ate ne kiyanze kyendabawo. Eneza okumama mutu. Kitwale kikasu. Pesa oya. Ndezo kata pesa oya.